Muganda wange ne mwannyinaze alaba era awulira ebigambo bino, neebaza Katonda ku lw'omukisa gwakuwadde kubanga oli mulamu. Weebale okulaba ebigambo bino n'obigabanaako n'omuntu omulala, erinnya lyetukuvu lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa. Kitaffe omwagalwa, jjangu oyogere naffe okuyita mu kigambo kyo, tuyigirize wuubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Tukyagenda mu maaso n'okuyiga ku ky'okuyiga kikwatagana ku lupiiya eyabula oba ennusu eyabula mu Luka essula 15 olunyiriri bw'osoma olw'omunaana. Ndaba mukazi ki alina erupiiya 10 bw'abulwako erupiiya emu, atakoleza ttabaaza n'ayera ennyumba n'anyiikira okunoonya okutuusa lw'agizuula. Erupiiya enu bwe yagwa wansi n'eyingira mu biwempe n'egenda mu nfuufu, yo teyamanya nti yegudde, teyamanya nti waliwo n'aginoonya, nga n'omuwendo ogugirimu tegumanyi. Yatebenkera mu ttaka ne mu nfuufu era nga talina kirowoozo kyonna kivaayo okweraga yokka nti yeetaagibwa. Waliwo ekyokuyiga kinene wano muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino. Erupiiya eno okubula kifaananyi ekitulaga abantu abamatirira mu mbeera yaabwe ey'obwonoonefu, ne bamatirira mu mbeera yaabwe ey'okubula era ne bagyenyumiririzaamu. Waliwo omuntu alaba ebigambo bino ng'amatiridde mu mbeera ey'obutamanya Katonda, nga tamanyi na kumanya nti Katonda amunoonya amuzuule asobole okumuwa obulamu obutaggwaawo. Waliyo abantu abamatirira mu mbeera ey'empisa ez'ekizikiza. Waliyo abantu abamatirira mu mbeera ey'okutawankanya amaka gaabwe, wewe kye tuyita comfort zone. Omuntu n'abeera mu nfuufu, n'abeera mu ttaka, n'abeera mu kizikiza, era n'essuubi lyonna livaayo, naye n'abeera mu mativu nga teyeetaaga na kumunoonya. Katonda ayogera naawe olunaku olwaleero, tomatirira mu kibi, tomatirira mu butali butuukirivu, tomatirira mu kubula okuva ku Katonda, tomatirira kubeera mu mbeera ya kizikiza yakubikibwako nfuufu, tomatirira mu kibi bamba kyenyumiriza namu, bamu ne beetuuma amannya gaakyo, abamu ne batuuka ekiseera nga mukyo bafuna ebyokulya n'ebyokunywa. Kyabulabe nnyo okubeera mu comfort zone ey'obwonoonefu n'owulira nga teweetaaga Katonda kunoonya, n'owulira nga teweetaaga bunnuzi bwa Mukama, n'owulira nga teweetaaga kigambo kye kirokola, n'omatirira mu mbeera ey'obwonoonefu, n'omatirira mu mbeera ey'ebigambo ebikosa abalala, n'omatirira mu mbeera ayo ey'obujja, n'omatirira mu mbeera ey'okuwaayiriza, n'omatirira mu mbeera ey'olugambo, n'ebirala n'ebirala n'ebirala, n'owulira nga teweetaaga na Katonda, n'owulira nga teweetaaga Mukama, gwe wamatirira mu busamize bwo, wamatirira mu mmindi yo. Njagala nkujjukize olwaleero, ennusu eno Mukama yali aginoonya, nannyini yo yali aginoonya, ne Mukama bw'atyo bw'afaanana. Yateekamu kyonna okulaba nti akuzuula kubanga oli wa muwendo gy'ali. Gye weekwese yovaayo, tomatirirayo kubanga Katonda akuyita era akukowoola okusobola okuzza obuggya awamu n'okuzzaamu amaanyi osobole okuwangula ensi eno. Saba Mukama akunywezi, saba Mukama akuwanirire, saba Mukama akuwe essuubi, saba Mukama omwoyo omutukuvu akulumirize ove mu tulo tuweebakidde mu kibi ozuukuke okuzuulibwa Yesu Kristo akuteeke w'oteekwa okubeera, oyongere okubeera ow'omugaso mu nsi muno. Mukama akuwa omukisa.